ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka bikudde ejjembe ensangi zino, gamba ng'obubbi wamu n'ebirala, era nga wanabatunuulizi b'ensonga obuzibu bagamba nti buva ku nkuza y'abaana. Kati omusumba Deo Musoke owa Christian The Focus Church etabye ly'e Masajja asabye abazadde okukuza abaana baabwe mu mbala y'okutya Katonda kibayambeko mu bukulu. Abaana mubakkirize bagende babateekemu empisa mu makanisa, babasomesa empisa abazadde okubikulirwa. Mulimu Sunday sukulu mu makanisa g'abalokole. Kati omwana omusindike agende mu Sunday sukulu, sukulu erina batica abalungi babayigirize eddiini, babayigirize Katonda, babayigirize amateeka ga Katonda, babayigirize Katonda by'ayagala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omwana wo tagenda kumenya banaaba nga ategedde Katonda. Omwana wo ojja mwesiga, omwana wo ajja kwera mwesigwa onoomuyigiriza Katonda. Badinsaba abazadde muganye abaana bammwe mbakkirize bagende ku makanisa, bagende ku masinzizo babayigirize Katonda. Wakati mu kusaba olunaku olwaleero ku Christian The Focus Church e Masajja, omusumba Musoke asabye abakkiriza okwekwata omutonzi mu mbeera yonna ey'okusoomoozebwa ng'asinziira mu kitabo kya Zabbuli, ng'asinziira mu kitabo kya Zabbuli 11 okuva ku lunyiriri olw'okubiri okutuuka ku lw'okuna, era nti kati bonna bavunaanyizibwa ku kusabira eggwanga lyabwe. Essuula 11 olunyiriri olw'okubiri. Abasajja ba Katonda, ffe abakazi ba Katonda, bassebo ne banyabo, tudde ku kigendererwa kyaffe ekyatusimbya mu buweereza. Tulabula abantu ba Katonda, tusomesa abantu ba Katonda, tusabira abantu ba Katonda mu butali bukuusa. Bayibuli gamba mwawe babuwa namwe muwenga muki buwa. Bassebo ne banyabo, Katonda atuwadde Uganda, atuwadde ensi eri mikono gyaffe, ffe tulina okugisabira. Ono era asinzidde wannaku ng'abantu bonna okwetaba mu kusaba okw'okuyita mu kiro okumalako omwaka ku kisaawe ekya Old Kampala nga 31 December okutegekeddwa omulabirizi Dr. David Livingstone Kiganda. Namba kunze mbayise mwenange ennaku z'omwezi 31 December Old Kampala, we tugenda okukwatira ebendera yaffe nga tuzoolekera eri Katonda nga tumugamba Mukama ku lwa Uganda kino, Mukama ku lwa disitulikiti yaffe kino, Mukama ku lw'ensi ekudde daru kino, Mukama Katonda agenda tuwulira. Ngenda kuzoomeza 31 December tugenda kuwera ffenna ku kisaawe Old Kampala. Kyambadde Shadrack Joshua, KTV Amalindirire.